you come to the center. Yeah, uta supu wabanansi mukatale. Yali enkoko embisi bayita mukamoli. Kasi lekapo sindisi bindi baluwali edwa. Zungulu. Gana amazina faza lokodo wandigaweze abantu bajja kwesigira mu ekinamba yebanange mbwe kinamba katikiri najera nekira mama naise kira ibintu nebinsi wasiwa banange ekinamba tikikuba meya wa femamerito fetubera ne ibintu ebitu siwa zakati nze ninanga wana wansi wa wana era wanera likiriza nnyo. Kozi gwego bagamye nti ekinamba kyakukubye namba bbiri. Kati wempandika ke namba bbiri, simanyo bamala nakumeka era ndi wano ntidde simanyi kikole ntya. Era gwe wawedde dda. Naye ebintu by'ekinamba bino oba poliisi ebiyingiremu kubanga bitandise okusasamaza abantu. Tetunnalaba afa kinamba. Naye owulira abanyumyambu ennamba okwewandiikako zinnaku z'oba osigaza okuba omulamu. Bisasamaza nga bano baloya abagamba okutwala omuyimbi mu kkooti eyayambadde ekyambalo kya Ssaabasumba. Muvubuka ayina emirimu gyakola abantu bagisiima naye setwagala atalabike nti mawale. Era oliana aba mawale yennyini mbu yabadde ne ku stage ng'agaba omukisa. Kubanga bw'aba yavuddeyo n'atandika okuwa omukisa teri luyimba lwa Hildaman lwakola oba lwabadde akola ebbanga lwonna nga lulimu w'owera omukisa. Bwagaba omukisa gwomanyi otyo oba gutuuse gyagugabye. Bw'anaagaana okwetonda n'okukomyawo ekyambalo ekyo. Gwawulidde kaalanga nti ekyambalo ke kyabuze. Ebintu byenzikiriza bino nabyo buli omu abiraba bubwe. Olya omusiraamu agamba nasibulukuse kubanga neiba wange omukatuli kyanga nti omwezi agulabye. What type of bwongo is this? Mirundi naawe. Obwongo bulaba mu ngeri za njawulo. Iwe waliwo ebivuuka ebyakujereze wano mbu gwafumba obuugi mu State House. Nze mbaga nti atamanyi kufumba buugi, aga nti boonoonye akawunga. Akawunga bakoonoonye tekabeera bwekati, tomanyi bafumba buugi. Kye bajja okukugobera mu State House nga bwe baagoba Gilbert Bukenya, bakugobera ku leediyo, obyerabidde? Bukenya yasaba ki? Nti bamugobanga batya? So you people! Gwayogerera president gwabimanya ebyo. Tamale mirundi ebbanga eriyisa abadde ng'agamba tasobola kusibirwa mu ddiba limu na Museveni. Naye olwaleero yamwogerera. Munnange bwe biba ate bw'ogira n'osanga abaali mu gavumenti nga bagamba nti baali beetisse emigugu nga tebamanyi kiki kiri munda byonna byewuunyisa. And I was one of those who was lifting the heavy luggage without knowing what is in the luggage. That's why I was campaigning in Luweero like that. Tusubire nti mu kitabo kyo ekyokwetikka by'otomanyi wakiwandiisemu. A former vice president n'ogamba nti walina ekigugu ky'ositudde nga tomanyi birimu. Bw'agambye munnange profesa. Bannange profesa Kitalo. Naye naawe omusajja baamugoba bubi. Sekuritale sewe yamukubira simu nti omukulu akugobye. Nti yali ayagala kubeera vice president for life. Bino ebifo si byansikirano. Agume. Naye kati lwata ayogereko. Ayagala bamulabe bamwongere kyekikulu. Tasobola kudda Bukenya baali baseka. Muddemu mumwetitse ekigugu emyaka emirala nga tamanyi kiki kikirimu. Bw'osobola otya okusitula ekigugu emyaka kumi nga kikumenya. Omu bwongo muba mulimu. Oyagala kuddamu kuvuma. Zungulu.